Yes, ku Prajan Media tukwebaza kwena jyosinzira okubanga te kumukutu kuoli. Nsonga za mukulu jeno Katumba Wamala. Ate mwatu yeyongedde okwesimira entana ye. Tugamba kwena jyosinzira Dubai kata Jordan, Saudi Arabia, Oman. Tubagamba mwebali kubanga te kumukutu kwemuli ogwa Prajan Media. Esawa zino amawulire genkuletedde gega jeno Katumba Wamala. Oluvanyuma lw'okubeera nga ate mwatu aina jebali bamunyigira okumala ebbanga eriwera. Omukulu ono nga tasobola na kwekyusa era mu mbeera eyo ne bateekawo ekiboozi nti yali alwadde ekirwadde kya COVID-19 era kwe kusobola okuba nga ali tasobola kuvaayo kola mirimu gye ng'embeera gy'alimu mbi nnyo. Omukulu ono kyaddaaki yakomyewo naye ate mu ngeri gye yakomyewo bamuwadde mission ey'enjawulo okusobola okuba nga ate agezaako okutaasa obulamu bwe oba famire ye. Omukulu jeno Katumba Wamala yavuddeyo ate na pininga Joel Senyonyi navayo na mugamba nti ebintu byokuvayo noswaza omukyalo oyo gwe bakutte akola oba CEO oba atwala Uganda Airlines omukyalo oyo bamutulachi. Omukulu Katumba Wamala yavuddeyo na gamba nti Joel Senyonyi chopinning omukyalo oyo na okutuuka extent into social media yonna emwogerako tekyabadde ekirungi. N'agamba nti omukyalo oyo yandimukutte bulungi ne basobola okubanga ate ensonga bazigonjola bulungi. Ekintu kino kyanyezezza nnyo bannayuganda ne bagamba Katumba Wamala byonna abyogedde kyo kituufu. Naye ajjukire baani abamutumye ate ajjukire baani abatta omwana we eyali atambuddeko naye ne basobola okubanga ate bamukuba amasasi agaali galina okutta kitaawe. Omukulu Katumba Wamala ye bamulabudde abantu ab'enjawulo ne bamugamba nti byonna byavaayo okudefendinga ebikolwa ebyobuli bw'enguzi mu ggwanga erya Uganda byonna abikole naye teyerabira nti abatta muwala we be bantu be bamu be bamutumye okubanga ate bamukozesa. Naye ne bamugamba nti ebintu bino mu ggwanga erya Uganda bakukozesa ate ne bakukasuka ebbali ng'oloto kyayina mugaso. Ne bamugamba byonna byogere naye teyerabira nti abamutira omwana we atebe bamu bagezako okudefendinga. Kale ku Prajan Media live updates likinga commentinga ila subscribinga wano kumukutu.